kiseera kino. Akakiiko k'ebyokulonda kali mu kulongoosa nkalala z'abalonzi okwetooloola eggwanga ng'era enteekateeka eno yakukomekkerezebwa nga 11 December. Wadde nga basanyufu n'ekyo ekigenda maaso, abamu ku bannakyewa abeegattira mu kibiina kyabwe ekya NGO Forum bagamba abavubuka bangi bandisubwa okulonda kubanga abamu bwe banaaweereza emyaka 18 ng'okwewandiisa kuwedde. Abo abaweza 18 mu 2012 ne 2021 mugumu babeere nga tebalonda. Kati tugamba nti weetaaga wabeerewo okusengeka okuyamba abo abaweza emyaka ne bayingira ne babawandiisa ku register, abaweza emyaka ne babawandiika ku register. Wabula akakiiko k'ebyokulonda bano kabaanukudde nga bwe batasaanye kutunuulira kulonda kwa pulezidenti kwokka, wabula n'okunaasooka ng'okw'abalina obulemu era nga bano nabo beetaaga enkalala z'abalonzi kale nga tewali kadde ka kulinda. Kati bwe tunaalinda obwo obululu bwo tetubutegeke. Jukira nti n'olunaku olw'okulonda lwenyini wabeerawo omuntu aweza emyaka 18. Kati oyo namukolera ki? N'olwekyo tukirize nti buli kimu ekikolebwa kirina kubeera ku pulogulaamu, tulina obululu obuli kumpi obwagala registers eno. Ku nsonga z'ennongoosereza amateeka g'ebyokulonda ezitannateekebwa mu nkola, bannakyewa balina okutya nti okulonda kwandibulamu obwerufu era ne basaba paalamenti okwanguya okuyisa amateeka gano. Era twandyagadde nnyo paalamenti etunule mu bintu bye tuzze tubateera mu bitabo bye tubaweereza mu free ebikwatagana ne free and fair elections, babeere nga bayisa amateeka ago bannayuganda babeere nga okulonda kubagendera bulungi. Tumanyi nti okulonda mu nsi eno tufunye ebizibu bingi. Twogeddeko n'abamu ku babaka ba paalamenti ku nsonga y'emu. Nandibadde wa kirowoozo nti akakiiko kandibadde ka magezi, nandibadde kituufu okukola mu bwangu, naye okutta ku bigere tusobole okuyita ku kakunizo ako akikiragiro kya kkooti ensukku mu kikaawa. Obeere kitofoomu ziwe ziri oba teziriiwo tezirina kye zigenda kukola, kubanga right y'abantu okubeera nti balonda buli myaka 5. Naye ekizibu kiva ku gavumenti, kubanga gavumenti yaleeta ebirowoozo bills ebya electoral reform obudde nga bugenze. Ate ebyomu birimu bills ezo bye tulina okwogerako, bye tulina okuteesaako. Mu mbeera y'ebyobufuzi nga tusemberera akalu ka 2021, bannakyewa era bavumiridde bannamagye abayisomye ensangi zino okutiisatiisa abantu n'okudda mu nsiko. Mu nsisinkano ya bannakibiina kya NRM mu Kampala gye buvuddeko, Kanu Shaban Bantariza aliko ebigambo bye yayogedde abamu bye balowooza nti byabadde byakutiisatiisa. Singa wabaawo ekyagala okutuzzaayo kutuzza gye twava, muntu zange weeziri wali, nze mbeera nassatu nassatu ni mundu ssatu. Tuzze nga tugoberera enjogera z'abamu ku bannamagye oba abo abaawumula, naye ate owulira enjogera yaabwe si nnungi okwogera ku bintu nga okukwata emmundu, okuddayo mu nsiko. Ffenna tubawagire badde mu bifo ebyo babeeremu n'ebisolo era tujja kubeerayo nga tubakyalira. Kiyinza n'okuteeka sente mu gavumenti nga mutuwalizimu nga bafu. Bwaga nti ate bano abagenda mu nsiko be batiisatiisa nedda. Eriso ly'omukulu weriraba ng'atudde omutone bw'alinnya omuti talabayo. Okiraba ekitegeeza ffe abayita mu bizibu ebyo tetwagala ate abaana baffe abazzukulu bagwe omu bizibu bye twayitamu. Bwogamba nti waayi awo toyitawo si walungi, ojja kugwa mu kinnya oba otiisatiisizza. Wabula Bantariza avuddeyo n'atangaza ku ebyo bye yayogedde. Saayogedde linnya lya muntu okuggyako omu ku baamawulire nagamba nti ate kati abaakasukaali abaakasukaali bagende n'akasukaali. Ffe aba NRM tetukozesa kasukaali kokka, tukozesa muliro kubanga n'afumba caayi agifumbisa omuliro, afumba emmere afumbisa omuliro, era ffe aba NRM tukozesa muliro tuseesaamu. Okusinziira ku bannakyewa bekikwatako basaanye okuvaayo n'obubaka obulabula ku ffujjo nga bukyali okwewala obutabanguko mu kiseera eky'akalulu. Ali Mivule, NTV Akaungezi.